I've come to one conclusion nti bagaya abagenda mu gym emibiri mugikola tusabula. Lwaki sigwa mbabbi basatu nga basajja nga basabula nze? Trying to look like this nga the guys are mugged era bankubisa buvunaanyizibwa baakuba face bino bye bisigalidde. I couldn't come here with my bruises. Bagala kimu sente simu. It's the only word they were saying. Let us send a letter simu. Bagayimu abagenda mu gimu okole omubiri. Amaanyi manja ago ge mututeekako. Banaye bagayi basabula nze. It was so bad. Nentula wansi nga sina kategere ebijambiya bye bankubisa. Natula wansi omusulo ne gumpitamu nga muyitirivu. You people, we just have to be careful. We just have to be careful. Pozi nechidala. Buli muntu asobola okukola ekintu ne gwota subira. These guys were nice mugged, well dressed, and kuba, kukuba, kubisa bijambiya. Bane ba wagala amajambiya baga. Alhamdulillah nchari mulamu ilamu kama mwe bazuru mulamu wange. N'obutantuusa kugwabulisa maanyi. Naye nga mwekuume, banange twekuume, banange twekuume. Ate Uganda etabuse kati, banange twekuume. Tebikyaliko nti mbeera kawempe mbeera bwayiise, kubanga n'abekololo emiteke giri bulala. Please take good care of yourselves. Bwe tubeera abalamu, tusobola okukola ebitutwala maaso. Otherwise, I love you. Follow back. This is my other account. Eri ennemi okuzaako ntaddemu ennamba n'egaana. But follow, I'll follow you back. Thank you. Love you.